Sente ozijja wa? Ndi musajja mukozi era nga mulaba nkola sebo. Wasobola okufuna capital okulanga obugagga buno obuwezanga bw'obulina mu buntu bw'obuti. Ekyakola obulungi natwala obudde n'empandiika akatabo kano ningezaako okulambulula omuntu yalikoze atya nze bazadde bange bampa ku capital yali omusaamusaamu omutonotono naye ate kwe natandikira n'enzimba okulaba nga ngenda mu maaso. Abasinga bagamba sente zino ozijja mu State House kuva mu family. Ensonga eno ntuufu kwenkana. Ekyo ekibuzo ky'ombuuziza ky'oba nga navaayo n'empandiika akatabo kano nimpa bannayuganda empagi omuntu kwasobola okusinziira okulaba nga akola n'avaamu nga nze sente zenkolesa sente zange ate singa zaali za gavumenti oyizo zigabangulubanga za muntu oyizo zigabangulanga woolaba nzigaba sente z'omuntu tomala gazikwata mu bootu zino sente zange era nkubira bannayuganda bannange bonna amagezi mbawa amagezi nti balivuddeyo actually ne basoma akatabo kano Success and Failure Based on Reason and Reality kuba wammanga no nateeka ebintu omuntu byeetaaga okwesigamako okulaba nga agenda mu maaso. Ninkubiriza bannayuganda nti kyabulabe nnyo kati ng'ekyo kyombuuziza wesanga abantu bangi nnyo nga bakikiririzaamu wadde nga kyabulimba naye ate osanga kibazizza emabega lwa nsonga mmange era nawandika mu katabo kano neŋŋamba nti oyinza okwesanga okulimba tekwali badde kubi nnyo ne buli lwolabanga omuntu ng'otandise okukkiriza mu birimbo byo kiba kitegeeza ofuuse wa bulabe nnyo eri ggwe because whatever repercussion that comes out of you believing in your lies makes you the first victim n'ekyo kyofunye bakebedde oyina siriimu nfo kyogenda mu ddwaliro osibira mu ssabo nti banduga kati embeera bannayuganda balina gikola ki munnayuganda munno kiguudo amisi waba avuddeyo n'akola nga tonnamulowoleza bingi vaayo ojja omubuuze nti naye hamu akola otya batono nnyo abajja ne bambuuza ekibuuzo ng'ekyo naye ate nga muredi okudda mu bannayuganda naye nti oba okoze booti ne booti osanga Katonda ajja kukusaasira naawe ofune kolesa maanyi nakwesigamma nnyo Katonda omulaajanira okulaba nga atera mu baraka mu byo bye tuba tukola.